hoy. Nace hoy. Bacharina manya. Nianze nianze nge. Era njagala kusimba mwenna. Abakiriza eno ligi nebeerawo ate nga friendly match. Njagala kubeebaza abavubuka mwenna ne basiniya baffe abakkiriza kubanga talent is very important. Nze ndi wabikolwa, ndi muvubuka munnammwe musaayi muto, omupiira guliwa nange nsambeko. Obuka omupiira nange nkole ki? Nsambeko. Ate ne sigenda kwambala buutu kubanga nazaalibwa ndi mwavu. Twalinnyanga wansi, ngenda linnya wansi, nabadde nasinika naye ne ngamba njagala kwejjukanya. Mumpe omupiira nsambeko. Nga we bamumpe omupiira nsambeko mutegeere nti ndi muvubuka munnammwe. Abantu abakulu abakadde abo we twogera ku ncuuli ku nkoko nga balowooza tuli balalu nze abategeera guno omulembe gw'abaki twaze kuzannya mupiira tugenda kwogera mupiira nze baŋŋambye mwagala mu jjoozi naye nze ndi wabikolwa nange njaganya omupiira ngenda kuwa emipiira esatu.